Ugandan lifestyle. Amanya nzisi gawa mwurishidi. Mwebale kulaba kusano kugoberera embozo nazi tubera tubatere deyo. Nsongaza abamanyi, abakugu. Nga wakubu ulida. Towa kanya ndooza yange, kubana uwebela ne ndooza yo. Nze nkuwa ndooza yange atenji uwela kwa nebu ino. Na yu waba nebu ino, osoboro kujano uwe ndooza yo. Ngusinzi la yunayo na jobori. Nensala o, bwentyo, nti tuina okwa appreciatinga, alina okwa aniliza talent endo. Bulimwana ze, nabako chakola, echenja ulo, Mugwanga, Uganda. Tumulate liensi, abantu bamanye nti kati omuntu ono, afuse wanja ulo. Tetuja kubali nda kufuna awadi zoka. Tugamenti bane ya wangu dawadi ya chino, ya wangu dawadi ya chino wakabi. No, tuina okubeera onga, tuno onyeleza. Tuyingira munda ne tufefeta ne tumanya ono yani wotumukuletera ku tebo nawe noyongero mwagala noyongero mu supporting tewera bilanti omuntu no wabereyo ngataina kya sobola kola aberako nabo abamukiririza munti asobola okubako ne chakola. Yes, nsonga za music, nsonga za entertainment kati ze tuyingide Segawa Murishidi. Nsazeo mbaletele abayimbi basatu. Okuli Victor Luz. Liam Voice. Kosa ne Unknown. Bana bebaliko. Bana bayimbye. Bayimbye nyimba zo mukwano. Bayimbye nyimba zo kolima. Bayimbye bulichika charuimba. Ichikute abantu omubabire. Mukiseera nga tuli mu COVID. Era. Singa tubadde tuli mu COVID, ndowooza King Saha mwali badde mweraliikirira nga mugamba abaana baabo bajja. Omanyi kiwa amaanyi okulaba nti waliwo omuntu ayinza okuddira mu bigere. So, nzize kuleetera buli omu weakness ye n'amaanyi ge we gali. Naye mwattu otegeere. Bw'obeeyo nga gwe muyimbi ng'olaba nti kye njogedde kikyamu. Osobola okumpita n'ongamba jangu nkulage nti nina talent okusinga abo bonna. Bwayogeddeko kino tuba tujja kikakasanga ozene gita oba piano n'ojisuna nga oyimbiramu abayimbi oba abawagizi ba Ugandan lifestyle bakakase ndi kyoyogera kyaddala era ngenda kubanga nonyo omukomu mbalage ki kyenjogerako ndi kyaddala era kituufu kati nonno bonna obatunuulira bakyali bavubuka bato kubanga tunya Victor Luz. Mwana yazalwa mu 2000 anga 10 omwezi ogwo kutoba kiregeza togerera abera mu myaka abiri mugumu aba mwana mto yazalibwa o jinja era matu yakulira kawe ntebe amanya gagaddala ye wajja Victor kati ndoza otegerera nyala ya Victor Luz jeliava. Wali akwata Victor ndoza nagatako Luz. Victor Luz abatamanyi muvubuka yatandika mabegeyo okuyimba ushitegera. Era nyimba ze singo obujazikolerawo mu Retro Studios esangibwawo inside zawo wa Nyanama. Yes, Nyanama Jerry. Natandika music we mpola mpola. Era omu kubamu supportinga mu music career ye ye Cuts Music. Uyo MC Cuts ya mkwatiza wako nyo. Echo na yachi manji ila mwappreciatinga. Biebio, bionizo kumanya ku Victor Rose. Wano, ninao no mulala. Amanyi kidua nga Liam Voice. Yes, atamanyi Liam Voice. Mvubu kamoto, aluku mrenda chena monana. Yari ato nyakunsi. Elanga amanyi yage, agobu zale. Zisa, Busolo Wili. Shitegera. Ayimbira ddala bulungi nyo. Era nga ali under record label ya Cloud Africa. Cloud Africa record nga eno. Erimu Mama Baba Entertainment. Shitegera. Matu, sometimes yeita a voice boy. Ndoza mutegera kati abantu bene mu bagamba. 2015. Ngali musomero nga uliragala okuyimba era nge byokuyimba abyagalira ddala nyo. Yoyo kutuita Liam Voice. Wano
Tuinao namba 3 amanyikiddwa nga unknown. Nono no ya kuri decide zeyo ntebe. Era ngono wa FC record. Shitegera. Musajja ebibya bikwata mpola mpola. Kubanga omubuuza erinnya unknown walijja kuki walijja wa ajja kugamba yali kuvira ddala mabega tayagala nnyo kwemulisa era mbigambo bye agamba nti yegombanga nnyo omuyimbi kubaita Sia obaba bamumanyi ebintu bye ndoza mulaba engeri gyabikolamu naye bwatyo bweyayagala naye nga omanyi mwattu Uganda ekusika buli omu neyeebuuza ani ayimba kano akayima ani ayimba kano akayima n'obeera forced okusobola okubanga ovayo eri abantu. That's why era ebintu by'omulaba mukwata mpola musirise naye ng'omuziki gwo mungi. Ono ng'amanyikiddwa nga Ntege Dalton ge mannya ge agaddala oba ag'obuzaale. Kati awo otegedde abantu bendi mukwogerako. Kye mmanyi ku bonna oyinayo omu oba babiri oba basatu nga mbutuufu akayimba ke kakolera. Nga mbutuufu obuyimba bwe bukolera. Okitegeera? Ero inayako kwa gama mbutufu kano ya kaima nekangole la nyonyonyonyo. Katiba na wasa tu kamba kubulide. Watuda ngatuta nikide ku Victor Rose. Victor Rose, among the three, omulaba nti yabasinga okubeera ne nyimba ezifurumye. Kuba wabala oluyimba ula Love Legend. Ruyakuba mubiri kumi na mwenda nerufuke ensonga. Oluyimba olwako lila dala uyu Victor Rose wendiko. Naimba akaimba kamanyikiddwa nga kako. Nako kaimba kamukwano nyunyunyu. Na akaimba akasingira ddala okumukolera. Ngojeko Love Legend. Waluo akaimba ka Chikomando. Abawuru kabakolera nyunyunyu. Awo natuletamu Ndese Love. Script yali nungi nnyo. Wano naletawo official. Era akaimba kawadde kasembyeyo nga kabakolerera ddala. Kikaimba aka wansala, wansala, wansala. Ochitegera bulungi nnyo, kira akozeko kolabo. Mujukira kaimba, keyakola ne Chosen Becky. Kamanyikiddwa nga akwagala yoyo music wa Victor Rose. Sawa zino, utule mukwogerako. Wano nja kuddako, omuvubuka kamanyikiddwa nga Liam Voice. Nga jja ku mapu, yakolimira X-Way. Na kolimira omwagalwa we ngobubaka abuyisa muluyimba mutima gwange guma kayimba bakaita guma guma ogenda ku YouTube account ye ojja kalabakao mwatu katabu kayimba karunji nyo wano natuzako akayimba akabas ndirinyawo bas abali mukwano naddala nga goli wala chitugum guru. Ngolaba omwagalwa wali Kampala, uli Kabongo, Aluwa, uli eri Kanungu, olirinyawo basi, noddamu n'omusinkana, kayimba kalungi nnyo, n'abakuba omwoyo, omwoyo ne gufuuka omwoyo, omwoyo ne gufuuka omwoyo, so omwoyo gwa Shiba, wabula omwoyo ogwa Liam Voice. Kati nno, wano eno n'abakubayo kolabo, gye yakola n'omuyimbi Wizo Manizo, owa Good Life. Manyikiddwa nga Data Cable. Cable, Data Cable, kayimba kali kamanyi nnyo. Era sawa zino eno. Webakuba akayimba kamanyikiddwa nga ku kaliba. Otegera butegezi nti Liam Voice yatudde mu kintu. Oyina music mulungi. Zina nyimba zanjogedde tekitegeeza nti ze balina. But nkubulira oluyimba nawe lwali owuliddeko matugu umanye. Mbutufu omuyimbi gwenjogera ko ajja kuba wa manyi ajja kuba wa tabu. So wano netuzako unknown taina nyimba nyingi nnyo kubanga basinga obungi kasaba kubira omudokita oba dokita mu 2022 awo ne mumutegeera n'abaletera a radio call point 9 Banange anikwe kata akolera akayimba kakola nyonyonyonyo era nga mu kiseera kineeno alinawo tonerabira vakali eri akadadi Andre ne kaneno ka unknown. Yes, kati abayimbi bonna bonna otegedde music waabwe wano we wali power eya music waabwe kitegeera
Botunulira Victor Ruz aina enyimba nyinjiko nyizo gamba ezimu kusonga cha ina nyimba nyinjiko ndi studio emuri kumpi abamu saini inga waliwo studio waya galira wayimbira oshegera bulungi nyo raiya rwakuba wali mu studio era botunulira nyo concept ya video ze nyimba ze mwatu zagalamu okufaanagana ne wakubadde nti video zinungi ekifaananyi kirungi love legend womutunuulira ne wansala omuzira yonayo nayina alabika omuvubuka ayagala nnyo ekintu muzira oba omuzira mutuufu kyassanyu ki ekigulimu oba kirungi ki ekigulimu naye nga music amukola ndowooza bw'amala okuyiyayo kyayiya nayingira ki nayingira studio era mutuufu botunulira mu bano bonna bonna yakyasinzeemu obuto naye ate omuziki gw'amaanyi ate era ng'omuziki agukuba yes kale bw'anaakikuba n'akikuba n'akikuba n'agendera awo ekyasinga okunsanyusa nti yasooka n'akuba ennyimba za siro n'ajjira mu siro n'ajjira mu siro n'akyuka omulundi gumu n'atukuba ekidongo kubanga ayimba R&B ate nakubiramu ne afrobeat kitegeera kati awo kitegeeza nti ekintu akikwatira ddala bulungi nnyo music we waali bwe tudda akulyam voice ono nonno mu bayimbi bonna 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 ye muyimbi abaddewo n'ennyimba nga mu butuufu zikuba omulundi gwe gumu luno lukuba ne luno ne lukuba kubanga abadde ne bassi kitegeera bassi ng'akyakuba naye nga jjukira neguma akyakuba ate awo n'abaleetemu omwoyo omwoyo ng'akuba okitegeera ate ku kaliba naye waali kati wano waliwo competition okitegeera kuba bano abaana bazijjidde mu kiseera kye kimu kumpi bayimba music womu y'omu ate nga yenna anyuma kati ono omulabira ddala nti wetunulira bassi kayimba ke kikakyasinze endowooza omukolera omuleeta okitegeera bulungi nnyo era ne viewership yake eri waggulu ogenda ku YouTube kali 86,000 obudde bulungi nnyo 86 5 omwoyo 75 omwoyo naye yamukolera nnyo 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 okitegeera kati nno bwe tugenda ku muvubuka omuto amanyikiddwa nga unknown abotunulira music we mwattu alinga ow'ekisaazisaazi alinga ow'ekisaazisaazi eva abeera mu kukolima okitegeera tonneerabira ate nsaba kutumirako biki okitegeera dokita ennyimba ze bwe zityo za kolimakolima okitegeera newakubadde nti ne liyamu zirimu okukolimakolima ono ate we yayimbye wansala n'olabira ddala nga mu butuufu bonna bonna bali ku layini y'emu gwe tosobola kuyimba tonneerabira oyo takolima okay akolima nono nayimba wansala akolima oba takolima naye akolima ono nayimba omwoyo akolima oba takolima aha kati obalaba nti bali ku layini y'emu basobola okuba nga competition teriwo physically naye musically olabira ddala nti ekintu kye bayimba kiringa kye kimu mu maloboozi ag'enjawulo mu bantu ab'enjawulo ate bonna bonna ne kibafuula ba star kye kino ekyali ku music wa US oba wa Western nga bonna bonna bajja okuyima hip hop buli omu ayimba ono n'akuba Eminem n'ayimba 50 Cent n'ayimba Lil Wayne n'ayimba bani ne bayimba ba Jay-Z ne bayimba ne ba Nas ne bayimba kitegeera nga we mu music y'omu naye nga yonayonayonayona akwatayo era afuuka w'amaanyi yes kati bwe tudda ku performance wakyaliwo nnyo question mark ku live performance kubona music wamwe akolera ddala ssente singa oba osazeewo okuyimba live performance nga olaba ba Julia na Kanyomozi ajja n'ayimba live n'owulirira ddala nga mu butuufu amatuugo gawomerwa music oyo oshegera bulungi nnyo n'omuwulira ddala nga mu butuufu amatuugo gakolaki gawomerwa bairi namubiru kati kino ku live performance awo weetaagawo nnyo rehearsal naye
wano nja kuwa credit omuvubuka unknown mutufu watula okuimba live owulirira ddala nga ayimba music oli owa ddala ayimba eddoboozi erya ddala eritali kake eritabula kwegamba nga kyekyo era wano nja muwawo credit nti mubasatu bonna abasinga okuyimba live performance Liam Voice oyimba era mwekiri naye waneno ku live Chibula Muko oshegera bulungi nnyo Victor Rose nawe chamanyi nnyo naye era kiba Chibula Muko wanakasajja mwattu nekabatwalaganya nekabasingawo points okifuna bulungi nnyo about music nti bw'otunuulira omuvubuka ono unknown music we amuwa space oshitegeera n'akuba kano ne kakuba ne tukafiiringa ne tuwulira mu butuufu nga katukka mu mitima oshegeera ne wayitawo n'alyoka atukuba akalala oshegeera lwe nkugamba nti ennyumba za unknown eziri ku hit ziri ssatu mbulira endala ssatu tewali naye mwattu ojjatunuulira Victor Rose yakuba ndeserave tewayitawo kiseera kinene nnyo n'ayimba wanzala oshaya bulungi nnyo ndowooza nga lwe lukyaganyo kakinga yaawo z'official ne zijjirawo okiwulira kati muganda waffe ow'omwoyo naawe obadde oyisiza okoka space nga tonaddamu nnyo okuzzaako oluyimba naye ka tulabe kano koyinawo oba kanaayongera okkuba kati for now we tubuuza ku bonna ani aliko ku bonna ani akuba nonno Victor Rose olina okufulumya akayimba akalala kakube bulungi nnyo wansala tetwagala akusale yakuba era yakola naye olina omuleeta kuba kati competition weeri then toneerabira wanajja kuba nga mutuufu yaliko toneerabira n'atamanyi toneerabira then kukaliba naawe kakyakola naye toneerabira akyayitinga akyali w'amaanyi okitegeera bulungi nnyo kati according to me mwenna abayimbi Chemuimba mchitegera, era chemuimba chirunji, thanks for your good music. But for now, njaku gamanti, antege, Dalton, over unknown, prosper, echi intu wachachi kuba. Kwa video wabana tutera, zendo ozanti, omuziki gwe wamani. Mwena muimba, na ya kasajja kachari wakulu, na kasajja kaimba. Bandangi kaina feeling mu music, kaina good music, era kayimba ebyalaali era kayina eddoboozi ebyalaali kale ntege Dalton ngenda kumunoonyaako funeko ne interview ambulire byayimba alota birote abijjawa nammwe musobole omunyumirwako mumwerabireko wano ku lifestyle naye waba ndabyeko sobola okunkubira ku simu abawagizibo baagala akulaba nakumanya bikuvaamu Victor Rose thanks for your good music sigala ngo chikuba ojja kolera ddala ate Liam Voice nawe yimbira ddala naye tusaba management zinozo n'abaana bali under management muwa abantu interview yes muleme ku selectinga mu omuno kadi music agenda achukadda ku social media kitegeera covid yabakwata kati oba toyina YouTube channel obanga toyina gundi zino sima bichi webi tiogoroza kasendo bo nakajjawo muwe bantu interview bamanye babategire eranze kisanyusiza nnyo ndikate eno regime ejidde wamu oshegera bulungi nga ojukira basaha we wajjane ba maro ne bani ne bayimba netumanya kati ani yani netulondako kati ne bano bazya basatu mukikube big up to Victor Rose big up to Liam Voice and big up to unknown kali Mwebale kulaba, zese gamuli shiti.